ebintu nebikozesa nga mulata biraba notoka kubanga wansi ng'owulira omuliro nga ne bw'okwatako bw'oti owulira omulanga gwe gukwokya nanti nagenda ngugambe buli wa musawo weyambaye nalinnyako ne ku nnyonyi nga sigenda kuyimba ng'onoonya musawo wabula nnoonya musawo anamponya anti natuuka ekiseera ne ŋŋamba kati nzikiriza nfe olwo nga naguze obutwa bwange naguze ddayi zonna n'omukacupa kanene akatono bwe kati abeera nga amazzi enkasumulula nga mukama kino ensi kyenjagaliza nze yese teryanzise naye yenna abadde mu mbeera eno ne bw'onajja ku mulamu ogenda kutuga ate mbatandikirawo kati nakamala okutu nga njagala nzita okuva ku baana baabwe mpaka buli aneesimbamu nga mutta ekyo nali nsazeewo nabeera mu danigozi nga ndi mu bulamu obubi ennyo nga nina ssente nga n'essente tezingasa bw'omanyi okubanga ovuga emmotoka ekino ekikwa nnyo kiri ku gaali nze abantu bankoze ebintu teri bulabe businga kuba bubi nga mukwano ogwakuliwa teri bulabe businga kuba bubi nga muntu akusekera naye omuntu akusekera nga libudde ankwatirako ku nsawo amuvugako mu motoka yo ate abantu ababi tebaba na nsonga lwaki bakukolako tebagirina bw'alaba otambula naye oba omugulidde essaati mpya oba n'omuwa ssaati yo gitwala ogyambale agisoosa mu ssabo tebaliwerako bamativu ate kyenategeera abantu abalungi babonaabona nnyo omuntu omulungi abona bannange kyabangana omuntu omulungi abonaabona nnyo omuntu omulungi katonda muyisa mu bulamu obubi ennyo obw'obulumi kusomozebwa kuba kungi naye mukama katonda ono w'amaanyi naye mubeezi wange akuumye eri mu buli mbeera ayino banaina bamukwasa ali bakolako nze nabasoma Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olwo ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima. Akwaniriza nnyo mulungi atulaba webale nnyo webalire ddala nze nasali program ebeera ebintu bizibu nga bulijjo kale nno olunaku olwaleero kunoonyerezaako omuyimbi Jovan Luzinda Jovan twamwogerako mu mboozi yaffemu nga tunyumyako n'omuyimbi omu Branick Benz emboozi gyoyogeddeko naye ng'ate nagisheeranirako ne mukwano gwange Jovan Luzinda nze nga ndowooza bya ddala ku byenda bye mba nkyabinyumya Jovan Luzinda ye nangamba ye yatuulako mu mmotoka n'atuuka tayimu nga ye yeevuga yatuulako mu mmotoka n'akyusa tayimu nga ye yeevuga manyira wetuula mu mmotoka gwe ogenda okudrivinga tokitegedde sikitegedde yatuula mu mmotoka neyeevuga emmotoka neetuuka neetuula ku automatic drive nga tekyagiragira muloga bammwe muloga naye Katonda oba ali bakola kimu kulimba naye benzi natuuka emmotoka yeetwala kati mbuuza gwe Jovan gy'alikola bagyaliko ate okyogeddeko naye katumunoonya gyatubuulire so kyensobola ogamba mu music industry mulimu eddogo abantu balo ne munjogerako Branick Benz yatuwa emboozi Jovan Luzinda nayingirawo olwo n'omwami omulala gwe nnoonya gyebbi byekwaso naye nayingirawo awo bamuyita Angel Second industry eno ogiraba erimu ebintu bibiri erimu Katonda erimu ne sitaani Angel Second bantu bagenda balekya Angel Second sikwasoso kyogera bayina kibadde kimunoonyesa ebbanga lyonna nga njagala Angel Second ajja atubulire ddala ebintu ebamu mbu yagenda nga ku stage okuyimba omuwe ne guziba n'atandika okuyimba baba
ze kubanga bekuba baba bakyaleeta ekubanga baba kale n'olunaku lwa leero tusazeewo okuba nti tumufuna bw'atyo naye yakkiriza okutuwa akadde so tugendagenda mu mboozi abamu already bansindikira bebagala nkubuuze abalala bakulabyeko awalala kwegamba bingi nnyo naye nga omuyimbi omulungi omuvubuka alayika obulungi asikiriza abawala abakyala abajjaamu ate nze ndi nnyoko neera ne maama asobola okugamba ekyana kyange ekyo kinyirira asikiriza abakyala abato abakulu n'abakadde alhamdulillah kale yono nako olwaleero gwe tuleese okuga tugenda kukinya olugendo lwe nga omuyimbi bizibu bingi okusomezebwa kungi mwe kwe mutamanyi ne mulowooza nti bano bamalayika naye nga bannange bye bayitamu bye tuyitamu ffe oba mwe bye muyitamu eyo naffe eno tukola ki tubiyitamu embeera bazikwasaganyiriza batya ebigenda mu maaso mubiwulira so ze emboozi zetugendamu oba emboozi gyetugendamu olunaku olwaleero ne Jovan Luzinda nkwaniriza nnyo ku Delta TV 0. Okay, abatulaba ku Delta TV ku program yo ebintu bizibu amanya ganze Jovan Luzinda neyongera okuba yanjulira mmwe abatamanyi abamanyi mwe balokonjagala abatamanyi I think this is the right time okuntegeera njagala tutandikira ku Jovan ayingira abantu bakumanya nnyo eri mu The New Eagles ayingira The New Eagles kubanga n'akaseera ako abantu bakanyumyako nti bana ogenda okwayinga ku group ekibeera eyo ebeera tabu yennyini tutandise ne Jovan ng'ayingira group nze okuyimba kwange munnange nafuna omukisa nti nakutandikira mu The New Eagles ate era nenfuna omukisa nti omulundi gwange gwasookera ddala okubeera nga ndikodinga it was the first hit okugamba nti ntandise onyingidde okuyimba nakutandikira mu The New Eagles atwamalawo nyini nga recordings oluyimba bali luyitibwa mutamivu si baali baluyita luyitibwa mutamivu none lubeera hit ekiraga nti Katonda yamanya bye naayitamu yes yamanya bye naayitamu n'amanya nti nyinza obutasobola bihandolinga nga sirina music so nga ku kyo nali nina kusooka kubanga antegeka nampa music omulungi nembeera nga abantu bamanyi I think engeri yokayoka gye nsobodde okubeera nga nkoze eki ndi wendi leero nga nkyasobola okuba nga ndi mulamu so kobamu akapeera ko bongoye kutegeera obulungi ninga mutamivu etamiro lya love linzonza obulamu bugwawo natonaba kulabika kakayimba nze sibimanyi kuyimba naye mpuliriza nemanya nti ono yayimbye bulungi oli yayimbye bulungi ebbawira ogwo omulimu tugulekera abawuliriza era abawuliriza bola abamanyi music nga wadde tetusobola na kuyimba oba tosobola kuyimba obuuza naye yayimbye biki nanomubuuza goloza yayimbye biki ale simanyi byayimbye sibitegeera towembeera ani yawandika akayimba okay yawandika akayimbako mukulu Geoffrey Rutaya mu bonna abaali mu group mu kaseera ako lwaki bakawa Jovan Luzinda ekisookera ddala nze we nayingira The New Eagles nali musajja oba nali mwana muto cause from school nagezaako emirimu egiri awo egyali emingi nga okwoza emmotoka nakolako mu kanso nga njola kasasiro olimba yes bino byogamba from school wakamaliza senior 6 no senior 4 yeah nabwe mukasa nawe kasasiro ate nabeerera mu ssomero nagamba nga baana bannimba okay tebannimba wala leero kyendimu bangamba Jovan kwa nali nsamba omupiira okay nabangamba olaba gwe gayi osobola okuyimba bino osomera bwerere biki ngamba osobola okuyimba kale nga wembeera ewaka nga ndi ku ssomero ngenda n'obusente bwange ngenda neeyagala ninamu obusente obwa breakfast ate nga omanyi bya secondary nti bw'oba olinamu ka pocket money amaanyi nnyo kati mukaseera ako nali kabaka gwe kyobamanya nga nkola nnyo ene waka kwanza salinga mu kisulo nali mudde nga nkola nnyo
mu bulamu bwange obwa bulijjo nga siri ku ssomero nsobole ntyo ogenda ne ssente zinajooga abaana ku ssomero. Ate at the same time I was a celebrity at school kuba nali musambi wa mupiira wa kabi. Ate okuyimba mu ssomero oyitoyimba? N'okuyimba nnyimba cause I was nali mu scripture union mu time eyo nga ndi muyimbi era naye nga siyimba nnyo but I was someone of God till now cause even at ewaka waffe we are people of God naye ebyo nayina nga nvuddeyo nenyingirira okuyimba nayimba ne wait nga tunagenda mu kuyimba wenooze ogenze mu kasasiro okoze oyozeze emmotoka Lubaga ku Lubaga division era abantu abali Lubaga abasinga obungi bamanyi ku Lubaga division mipira nga gikuta bulungi oyinza okulowooza nimba olaba enkovu zino zonna za mmotoka kwoza mmotoka ebintu ebikusala emmotoka zireeta enkovu nnyo nga bw'okiwulira era lumu ekyanzija mu kuwoza emmotoka lumu omusajja yaleeta emmotoka nga bagikoleddemu ki obuweza emmotoka ezibaako ebintu bingi oluusi yalinye mu kazambi oluusi nga gwalina bikolako kati lumu yaleeta emmotoka gewunya nga mulimu omusaayi oba gwali gwa muntu tetwamanya ng'ate nze alina ojjooza nga tejjukira akaseera ako nga njoleza nnusu 5 olimba ko nze nali nkubanga bugere. What is bugere? Kati awo mba nkulese bugere noyoza emipiira noyoza mundamu nogijjamu ebitakataka ebibeera wansi waayo noyoza bode noyoza n'ebikapeti kyebayita obugere ebikapeti by'emmotoka munda yango bijjemu kyebayita obugere ya plage emmotoka aba asigaza kwoza munda kweta kiwera okusiimula munda oba ng'ogenze ku washing osobola ogamba omuntu just nkubira ku bugere awo amanya ky'oba omugambye era bwajjaweza ko ku ngulu kati wabugere ng'ate nze bampa nnusu 5 kati nga nyini mmotoka aba nyiniyo ng'aba agenda sasula mu kitabo 12 kati osasula mu kitabo 12 oba 25 yasigaza nnusu 12 ezize kwaba muba mwozeza ku ngulu kati gwakwako 5 era atwala 2 oba yennyini mmotoka kati eba yannusu nga omutwalo mulamba eba yakwoza yonna kati okwoza yonna agamba nkubire obugere nze ngenda kukwoza munda nti kale kati gwe ngaokuba obugere kumpi emmotoka gwaba ajozeza nga bwendaba kiri kyangu nnyo kusiimulako busiimuzi munda kati nga weba enamba nga wayi 13 ng'asigaza nusu 7 kati nusu 7 ng'akwako 5 nga yasigaza nusu 6 mu 5 ziba zizera togirako buli wekibeera it is the system by then yali kati obugere ng'okuba motoka mmeka like okweza sente zoga nti bane nkoze sente nti yoza emmotoka n'olira ng'okooye nga njoza emmotoka nga 6 n'ofuna 13 ku 13 ezo ng'olina okufunako ekyokulya olina okufunako ekyokulya kiba kya 12 olina okufunako n'ezikubeezawo z'oterekako kati mwezi otereka nusu nga 5 emoka kyogo yali 13 awo tonda wange era bwe nava mu ebyo gwampisa bubi ebyaddala gwampisa bubi nnyo bwait olina omuntu mulala gw'osipendingako ssente mu kaseera ako nalina girlfriend gwe nali nina girlfriend yandabanga ng'alaba sikwatagana atya yasabanga nga tomuwa ng'alaba ebitaano tobiwera mangu epanga zanja kubeera wakabi life eruma ebyaddala mwana tuva bizibu buzibu ennyo so kati girlfriend nemukomawa kuba nze nali muntu yali yekkiririzaamu ennyo lumu maze ngamba kambe mu byaki nve mu byokwoza emmotoka nva mu byokwoza emmotoka mba sinabakivaamu bwenti nga nagize tawel mu mutima nga nkooye kuba nze nalinanga omuze ogugamba nti myezi 6 mba sifunye kino
manya otwali mulimu kiba kifo munaye time yange begenda okutuuka emyezi 6 okugwako owa Gondi najja abaali bagenda okukola oluguudo lw'Erubaga olwo Kabaka Njagala ne Rubaga division yano gitekamu kolas okudabiriza amakubo kuba galimu ebinyanga gayonoonese bwe nabalaba nengendayo netandika okubeefasa nengenda wa mukulu wamuyita Seruyange nemugamba mukulu abaana nga balese bigreda biki babitaddewo nga balese bino ebikoona ekkubo ebintu bingi nembuuza nengamba banange mulaba ekiri wali bazze kukola ki omunaga abagenda bagenda kukola oluguudo nabiwulidde ku radio kwaffe mu kaseera ako nga tuna radio kuba nze nali nga nkola mu luguudo olwo nali nsula awo ku Washington nga naye tetulina wakusula nga musula abamu basula ku pool table abamu ne basula alwaka akantu mwe bali batereka nga mu tooyi kale ku tooyi naye nga tooyi emu eri gundi muba mwagirifiisa nga kasitoowa nga katono nnyo wano bawagazi nga bwe kati okuvaawo paka nga yes kati nga mashini ejja ne bagiteeka wano nofuna ebikapu ebigundi biche nofuna ebibokisi kati ebibokisi ebyo nga bemupangawo ne mupanga oluusi ku mashini eyo ne muyiyingirira mwebakawo omu nga tulinga bataano nga bamwe basuza ku pool table abamu basula ku gundi ku awo wotuganda yes kati nenkola ki oluusi nga wetumala bwe mwebakamu naye nga naawe wetusula tetusiba olw'ensonga will suffocate olw'embeera eya tooyi eri nti walutooyi wano eyo naye twagifiisa akakuuba ako nenkola ki bw'ovaamu omulala nga yeebaka nga gw'otambulamu ekitegeera kati nga bw'otambulamu n'ogenda oyinza ogenda nga mu bbaala waliwo ebbaala zaalinga awo waggulu waggulu ng'oyise ku gundi ku Emengo ku CBS emabega wa CBS wali ebbaala yali awo ku kkubo waliwo akagundi bwe kati ebbaala yali awo kati nga tugenda awo n'ogula kasoda kati sure nti buli lunaku olukeera oba olukya olina okukola ssente ez'akasoda 2,000 osobola okutuula mu bbaala omwo weebuzabuza bali beebakemu kati ebitebe binene ebya sofa bibeeramu nga mwotuula kati ng'ekitebe nga kino kituli emabega n'otuula weefuula nnyo kumbe oli kuki ototuulira okubeera nga tukutwala abantu bagende okuggwamu nga wakiri webaseeko kati nga ebbaala eggwa ssaawa nga 10 abantu babaddemu abangi ng'olwokutaano olw'omukaaga olw'essande alonga oba okubye oba olidde empanga nga mugenda ne mujjula abantu ne bakuba endongo ng'endongo eggwanga ku makya saa 11 baba abantu baweddemu kati nga banene bakanyama bajja bakubuuza naye gwe okufedde otuddewo okolawo ki lwaki tozina gamba njagala nnyo okunyumirwa abantu abazina abo kati nga bwe nosoda okomberera mukomberere katono nozaawo kati abatajja kugoba olw'ensonga olina eccupa eya soda mu kaseera ako nze Mukama yatuyamba tetwanywa ku mwenge olw'ensonga n'essente zaali ziggula twali tetuzirina yes kati Mukama nannyamba olunaku olwo ne luyitawo n'olujja ne luyitawo kati ng'abamu ababa basigadde abatagenze mu bbaala be basigala wano nga bebasamu ku pool table omu yeebase mwaka akantu oluusi babiri be beebase eno kwa ku pool table ng'olina kwebakako omu bwe munaagigendako ennyo emenyeka nga nene ebyokwebika byennyini temubirina yes temubirina ng'oluusi oba ne kijaketi era abaana abakola ennyo okwasimba abasinga abamu baba nnyo ne jaketi kuba tebalina babaava wala oluusi wembadde anti ngenda okubuuza nti we wali ng'okolera wali nga wala nnyo newaka yes kuba ekyandetera okusula awo we nali nga nsula ku Washing Bay nali nvanga Bukasa-Muyenga kati Bukasa-Muyenga nga ntambula okuva e Bukasa paka e Rubaga nga bwe nvayo ssaawa 5 oba 4 ngenda okutuuka eno nga ziri ssaawa 8 oba 9 kati nga amazima sobola ku competinga n'abaana ababadde okuva ku makya kyokka nga ebitaano byo byagala kati ate nno nga abasuzeewo oluusi bo basigaza ku ssente kuba
waliwo abakeera ku macenga emolokeze zikeera bannyinizo nga tebannajja nagamba njuzaako mangu ŋŋende kati nga alina okuwaayo 13,000 oba 5 kati ze 13,000 oba 5 manya abadde agenda okukoza emmotoka 5 nzifunye ku mmotoka emu kuba nono abaabala ekitabo batannajja oba okitegeera kati olina okumakinga sure nti obaawo awo nange neŋŋamba nina okusulangawo nsobole okuswamu obusente buno obwokumakya yes awo obulamu neŋŋamba bulamu bwombukooye nga mpulira amazima mbukooye nga ndaba sina kyenfuna nfaanagana ng'embizi kati awo mba ŋŋenda obbivaamu mbeere ngangira omulimu ne gujja omulala bwe nagenda ku mulimu omulala gwali gwa kukola ku nguudo bwe nakola ku nguudo olwo ntuuka ku nguudo omusajja bamuyita mukulu Sseruyange nga mugamba bwe nagendawo nga mugamba mukulu gye baliko ssebo kale gye baliko akati olaba amaki ekigenda obeera naŋŋamba ekigenda obeera tugenda kukola luguudo biki nga nze mbadde nze kusaba mulimu naŋŋamba osobola kukola nze gwolaba wano tomanyi nze nvuga greda nvuga olaba kiri kati ekinene ekikoona ekkuba nze nvuga greda ekyo ekikoona ekkuba ekyo nze gwola naŋŋamba ng'oli muto kivuga oti nemugamba nze nakivuganga ndi kabaka mu ebyo era gwe mpa olabe naŋŋamba buzibu obuli gwoluzaniya kireese namugamba nakirabe kijidde ku gundi ani yakijje waggulu ku kimotoka okukireta ku ttaka akulaga nti waliwo oleda kivuga namugamba wama nalabye waliwo akiriko nagamba sorry omulimu gwawedde nagamba kati olaba naguli guli omulala guli nagwo ngusobola nagamba ne Jovan nagamba nti mulenzi tosobola mulimu mulala ng'ovuddeko benanaba muguli oba biki biki nagamba laba opande buli akamu kasoma ki nemugamba akamu kasoma stop ate akalala nga kala kuliko diversion nemugamba diversion kitegeeza motoka weba ebadde egenda 5 nga bagikoledde wali ekkubo wenyini nagamba ako kayize nemugamba nti nze nakolanga mbino nze bino mbimanyi nnyo kyobola ogambe navuganga eri nagamba ebyendala byobulima nemugamba nagamba kati nayingira munda najjayo obugoye aka red n'aka green nagamba kano kategeeza ki jukira go eba green ku bitaala byaki nagamba red kitegeeza stop nagamba kano kategeeza stop kano kategeeza go nagamba amukali kano walikola nze stop kasiri wa bulijjo pozi gwani nemuganze Jovan kati Jovan kyetugenda okukola noonyayo banno abalala bana muwere 5 nagamba nenga tonabanoonye ku 5,000 ngenda kuwaako 3 nze ntwaleko 2 okikiriza nemugamba n'oba oyagadde makati nkuwa nandaba bulijjo sente zenkolera kati ng'olaba ebitalo wali ku bugere oba otwala makati nze njagala ki mulimu nagamba banno bannakkiriza nemugamba bajja kukkiriza kati nga zino za buliddi buli lunaku nenziruka nembagaba n'omulimu gwenzedda muvemu ojja kuyita bano abasulanga abange bemanyikusula nabo munnange nga nkola ki nambayita nga mbagamba bannange ekintu bwekine bwekiti kyekiriwo mujje tugende nga bajja nga mbagamba ekiri bwekiti nti babawa 3 naye eri wavaayo 5 mumwino sayininga nti 5 mufunye nagamba emeka 5 kanange nenjagala ate oba bajjako kubanze n'omuzezi sagala sente ezo nakwetaweta nembagamba 3 naye oba oyagadde ompaayo noba toyagadde ekyoke munange nga basanyuka nga bajja nga tugenda nga bampa ekipande nga abayigiriza ekyokukola nti kale nga bampa obwa supervise bagamba naye Jovan temugeza oŋŋambi wakola mu bintu bino temugeza nemukta emmotoka
Nemugamba sobola kuta motoka. Ebyo mbimanyi. Yenga nyinza zitantya. Kuba tuba twaze ku mulimu. Ate we n'ataataganya emirimu eyo ginaggwa. Nti aha okitegere tegijja kugwa. Kuba twazikwata kuva ku saa 12 mpaka eyo gye buwungerera saa 6-7. Kuba jjukira abantu baba mu tawuni ekuba bati bakyalikozesa nnyo. Kati bwe yamala bw'ati okuŋŋamba jjukira sibikolangamu naye namugambe nabikolamu. Mbimanyi. N'aŋŋamba kati mugende gugenda kugenda eri waggulu bano babeere eno wansi. Kati eri kabaka ewali gundi ya kabaka Engalabi ku Ngalabi. Awo ng'emmotoka zisobola okudayivatinga ne zidda ewalala. Kati ate zineno waneno ino gye nali waggulu ku lubiri nga yo ne bw'ozisiba ezibadde zigenda eri ku Ngalabi wansi ziba tezirina wakuyita. Kati ng'ezange zaagala tezaagala zirina okunsaba zikole ki ziyite wano. Kati bwe nasirikira bwe nti nga nsibye emmotoka nnyo ekigambo ekikomawo kiyita okkiriza emmotoka n'emukuyita tebakuwa ssente. Kati wa takisi n'aleeta 10 eza 5 yaleeta 2 yaleeta 2 notendewalirwa saatendewalirwa nemugamba gwe oyagala kungobya ku mulimu nanye yo nalinga mbikola oyagala kungobya mutandiza okukolako olukwe. Nangamba ndaze ndi wa taxi. Ndi wa taxi. Genda ddayo mwete mwesinza bakiza mumutawanja nnyo biki. Nangamba tuyambe kati naddayo. Nembasiba. Bano nabasiba. Kumala essaawa nga 2. Nete zaawera 2 n'emu yennyini erabika tala dakiika nga 3. Kati mba nkyabasibye. Nabakutte essaawa 12 essaawa emu yawera. Nezingira ku ssaawa emu nga nkyabalina emmoloka nezikuba engombe emmoloka neziraajana. Tulina ejjo abantu Luzinda nga bwe twatandisa tugamba nti munange embeera ze tuyitamu oba ze muyitamu eyo n'abantu banene bakola ki baziyitamu temubalaba banene mubafuula bakitalo nnyo nti oba ebizibu by'olina yitakola ki banange nabo ebizibu bakola ki babirina. Ate bwe mubalaba ne mugoba oli yava eri just najja n'atukuba bukubi naye gyavudde obutuufu wabawala biba bizibu. Osibye emmotoka kati nazisiba kuva ku saa 12 paka emu ne zibeera nnyingi nnyo. Kati nga ne diversion gye bazigamba oyita nayo baasibyeyo. Jjukira twasibye bw'ogamba nti odde oyite eriwe bati emabega wa lino essomero baliyita oba nga adda mu Kisenyi we bati yonna kumpi nga wasibe. Kati omusajja wa takisi n'akomawo jjukira basoose ku layini n'akoma n'angamba ssebo nga mpita ssebo naye nga ndi mwana muto. Nanga ssebo tubadde tukusaba tukuwe 15 foto tetuyitewo. Kati mba nkyali awo omusajja w'engombe n'apita popopo n'akuba ku ngombe yali mu Benz. Napita boy come. Namugamba okay let me come nange sigalawo. Nangamba I want to go. Nanteke ekyetaano bwati. Namba no bano. Tugenderera. Omutima gutandika okukakana. Kati mba nkyalo n'omulala ngamba jangu gwe tuge. Nga ne kansoke nkwate ekyetaano kino. Egamanyi gasente. Nenkikwata nenkiteeka mu nsawo. Owa takisi olwanda banaga nange ezizino. Neteeka mu nsawo. Nepulanga obulamu butandise okunuma. Obulamu butandika okunuma. Nepulanga bunuma. Mukama Katonda wabida bugagabuzi. Nengera ngamba soloze weebiriyo wemeka. Ng'ate beegayirira. Nemba nga nkoze emitwalo 8. Nente emmotoka negamugende nezipanga nzigoba emmotoka nenziruka nga nzigoba nga ngezako balaga bano emmotoka zidduse nembaga nebuntu buli wadde tebusobola babukonyi kupenza zitadde wagenda nayagala okuzikiika bwati nebamugamba azireke zigende kasite ogizeeko ano kuba okuba ettaka olikuba nolekawo space in case of anything emmotoka zisobola kati bwezangira bwenalaba ekoze space nenzita mama nebagamba kicokosa kigwe nembaga emmotoka zidduse buddusi nga zijja nzigova kumbe nnimba era nagera nenkwata sente nenziteeka wantu
balemu kunsanga ne ssente nenzitereka nenkomawo ku mulimu naye navaawo nga munnange alina ssente nyingi nange nina ssente wano baana lunaku ne lutunyumira nnyo obulamu nga naye okudda eri ku bugere yes olunaku lumu nkoze ssente nyingi naye ate okudda eyo tukola oluguudo n'enkya ne tusiba bwe tutyo. So mwakimala mu bbanga ki? Paka we lwaggwa myezi paka we lwaggwa naye mpaka wekyatuka okubeera ekizibu oluguudo twali tetumanyi nti tusobola okukeera ku makya nga luwedde nga tetukyakola kati twava eyo ne tuyingirira okubeera nga tutandika bwolwa tugamba n'oluguudo tumaze oddiwa kolansi buli kimu kiwedde katulina kudda ku mifulejje tomanyi nagenda otubanga emifulejje manyi nebagisima nebaŋŋamba wagambye osobola ovuga kali akaato nemugamba kanagamba naye waliwo kali kati nze nalaba akavugako eba vibrator endala okakwata bukwasi kabamu sepulingi wa namugamba akakati ate kati nze nali saagala kukwata nkumbi kukola ki kuluma mabavu nga n'amaanyi agasima sigalina nagamba olaba kali akakuuma kali nemugamba ate ako anti luliona gye nagamba akate nkavuganye nagamba omwana omuto wakayigira wa nemugamba akakantuko nkasobola naye nga keŋŋamba ovuga kawanvu kenkana bwe kati nga nze nenkana oba bwe nti wano nga kambeera wano nakavuga otya nekavuga nkamanyi nakavugako nako naye ngaobonyebonye nyo naye ngaoli mwana muto nagamba anti nze okujja wano nasookera mbiri mbadde nkola wali nomulengezayo nagamba kati bannange kaako banno we basima ne batereeza I think omanyi ekyokola nemugamba manyi anti kakati oba olina kugira oli waleeta oba mayinja kyebayita basement nkwata basement eyo nga bamuyiwawo nga otandika okuba oyonga ogumiza nga afuta nga bateekayo ebigoma kati nga tannakampa nga saagala kukola biri byamaanyi bampita tositule ekigoma kimu kiyingizaawo mu mwalo gwo mufulejje kyagana kummenya magulu tekali ensobola naga tugenda kali nenkwata akantu kuba yali anjagala nemugamba kano ogenda kulaba olunaku tugenda teeka ebigoma nga 2 oba 3 wanoona tugenda kukola mu lunaku lumu wemala wano ngenda wali wemala wano ngenda ndimanyi navuga akantu olunaku olwasooka ng'akampadde zino sockets ng'emikono sikyagiwulira nabuuza kiki emikono gye gyavuddemu giringa ekigenda ogwoli nemugamba kubuulire ndabiko ndabiko kavuga kanuma naye niwali okavuzeeko nemugamba eryaddala akantu kanulabika sikavuga akakokubako kanumiro munuma bweyinza okufiiramu wano biki nemugamba akamanyi jesfa kuba kanuma mbadde ndudde anaye kati agamba nonakasobola nonajja akasobola olwo ne luyitawo naye ndowooza enkya olina akavuga ojja mmanyiira obwe naddamu okavuga kankuba ekifuba nendiri omusaayi bandabanga ntambula bwe ngomanye okutambula kino ekifuba kiranga ekigwa bati emikolo giri bwediti niganga biddole weyatambuza kiki nemugamba labika sikyasobola nagamba genda olwedagala ogenda kufiira bannange gwe obulamu buno obulamu buluma emirimu neŋŋuma neŋŋamba luzinda eyo nembyesonyiwa kati nembivaamu amazima nali ngenda ffa nga bwe nkola musaayi okutambula tambula emikono giri bwe gito ekifuba nga kiringa ekigwa sikyasobola kikwatira nga mu bbanga ng'omuntu bw'otambula ng'oli straight
wabona no yes nebivaamu kati olwo bwena bivaamu engamba kati ngende mulimu ki niya nensoka nensubula engoye bwenasubula engoye niya nensubula engoye bwenasubula engoye nga ne ndaba byonna kati nga tukyakola mu ebyo neŋŋamba kansoke nkole ki kangende mu kasasiro kati nga mbuuza abakasasiro basasula mmeka ngamba nga bakasasula ngamba ffe tufuna ssente olina nebino ebicupa biki tufunamu ssente nyingi noyingira kasasiro nenyingira eyo bwe bito bingi biwanvuwanvu so ngamba okunywa emboozi tejja kugwa kati kiki kyovaamu olwo oyingire mu gundi nva nvudde mu nguudo ngenze mu kasasiro nvuddeyo ngenzizeyo erugazi bwe nava mu gundi nenkubira maama essimu nga nvudde okuvuga kanaakuuma nenga maama bangambye ngenda kufa akantu mpuluma musaayi bwe nkolola musaayi nangamba mwana wange tofa akomawo bwe nadda ewaka ne mugamba maama njagala kudda ku ssomero njagala kudda ku ssomero mpulira obulamu bukooye nali ndowooza ebyomu nsi byangu naye buli kyenkola kigaanyi kanzireyo nsome n'abeera dokita waakiri maama ngamba njagala kuddayo nti njagala kuddayo angamba kale kati ne mzee wange yali kya welding kuba nze mmanyi okwocha welding kati mzee olwandaba angamba ki ekikubeeze waka ng'osobola okwocha welding kati maama namugamba enzirayo ku ssomero mzee angamba genda okye welding onookole ssente ebiki angamba nina site gye ngenda okukuwa olwangamba site kati baganda bange baakola nabo ne bangamba eri wali ssente musajja mugagga engamba ekiki mugagga nti nengamba maama omanyi ebyokusoma kansooka embireke kuba ndaba nga ate bwe ngenda mu ssomero ndabanga asuula ndaba budde bundeka biki nangamba kati nga mzee ankwata nga tugenda ku site nga mzee agamba omusajja ono omwana tayokyeza mulira asula takoze finishing asula ntebe ku mwalo finishing kwanze njoki omuno nangamba yamanyi okwekola ebintu anti bwoba okola finishing awataateredde ng'omanya nti wano tewaatedde weetaaga bwe wati n'osala n'oyokya n'otereeza kati nga nkola finish nga omusajja ebyaddala kati nga ŋŋamba mweka wantu tulabe kati nga bangezesa bo bombi muzeeyi n'oli ogenda labayo bwakola ebibye benajja nentuukira wakusooka nenkwata mashini nenyinya ku madala ntandika okuwagala nenowagala byensaze nembisala sajja nalaba nga ndi bwakabi nankwatira ssente nasooka mpayawo ssente olweggulo ndaba nno nga wano waliwo ssente nemugaa nze nolaba era olutandiseko ndabiyo ssente ennyingi bwe yampa ssente yampa emitwalo bagyali nga 8 kwatala tugenda mu Christmas time ate omusajja oli mu vvubi mugagga nnyo gyali eyo olugazi ali eyo ku Luyanzi bwe yampa ssente nengamba buno bwekozeko obutono nampa 8 nemugamba kati ondaba nze ate no compound bagikoze bubi ate yonkola ate oli kati bannange bano bo baali bamanyi nti oyo kasajja sente ziba zirabise nangamba meka nemugamba njagala obumuli bwa shooko njagala kati obumuli bya shooko ebyo biki nabiyigira mukono kyali bagenda tundabimuli ng'abimbuulira kati awo obwonge bwakolera niye nemubuulira ebyo obumuli bwa shooko biki nangamba mugenda labisawo bulungi nnyo kati ate obusubi oni abusimbye temuliimu ki temuliimu yaladde mu busubi mugondi mu ttaka kkalu tugenda kunoonya ewali obusa bw'ente tofayo bwana wawunya oba tewawunya soke tubuleete tutemeetemewo tukwate obusubi tugende nga tubuteeka mu ttaka tukole obigimusa ebirungi kawo nateekamu ate obisubi ebyerere negundi eyo nga tewasoose kukala kufuuyirirawo biki obugondi obwo kubanga buvunda
bigenda kwokya obusubi agenda okulanga bye mugamba bituufu nampa obulimi gwe. So how long? Nanyumirwa. Wanyumirwa omusajja agaba sente. Mwakolayo bbanga ki eyo? Saakolayo bbanga ddene. Kati mu time eyo nga nkyakolayo ne bamukuluta ne baawukana. Okwawukana ne maama yali ku TV n'agamba baganda bange nti Jofani mugambe gundi baayawukanye biki nina mulita asobola oyimba. Kati bwe naddamu naŋŋamba ekintu nti walabyeko ebintu ebiti nti sinabira kate nze maama mpadde ebibagwa ku mulimu kola. Naŋŋamba kuba kolo baali bampadde ssente era emitwalo gaali oba 5 nga naye buli ssente ze bampa nzikola kyenziwa maama. Kubanga nali njagala nnyo maama wange abeere n'obulamu obukulukula kyobulungi obweyagaza nga nzimwa n'aziteeka mu bizinensi ye. Kati kye yakola n'aŋŋamba naye ngenda kuwaayo ssente okole ki ogende. Nemugamba kale. N'aŋŋamba wali osobola zinakulira osobola okuyimba. Nemugamba maama oba olimba. Kati nga nange ndowooza bino bye neesudira naye ali mukulu nsudira nkole ki nange nfune ebyo ntekemu interest ogende. Nemugamba ne maama ulibanga gwa nimba naye edda bino bya ddala genda nze nkubulira osobola. Ngamba n'abaana baŋŋamba nsobola okuyimba kisigenda. Enkya maama n'aŋŋamba nanzuukusa naŋŋamba Jofani genda saa 11 au 12 nampa emitwalo 2 nanfumbira caayi nampa n'akasweta ke mba nyambala mu takisi empeere n'obutanfuuwa nnyo. Nengenda mu tawuni olunaku lwa auditions. Abasajja ne bankwatira awo ku Gundi Park awo nga ku Ntebe Road awo ku Saya Queen. Ne bankwata wewe yiko na viatu ya biki, wewe yiko na nga sawa biki mukanda toa mukanda musipi biki. Kumbe babbi. None banzijeko ebintu byange ne banzijeko omutwalo gumu mukanana. Cause taxi nalinye ya 2 ne batwala sente zange za zifise nga tema mali ampadde ndiyeko n'okulya ndiyeko mu kkubo wali ne bazitwala mugana nge yanda asali aveera naye mugodi najja mukama nanyamba nandaba naka Jofani kiki namugaba noyezerede namba kati kitugenda okukola naga mwagala ki naga nayinisa ensawo y'abajazi nabuze ensawo y'abajazi. Namugamba gutogira bange panagana y'abajazi wewe yiko wataka kukubiki nabakamba nnyo kumbe babbi nene bamugjamu ssente. Nagamba mbu twabiki kitu yako biki nenteka ebintu byange mu nsawo neŋŋenda naye nga ensawo mwalimu n'engoye kuba nali ntundawo nga ntunda n'engoye mwalimu n'engoye bu shifoni obw'abakazi bintu bingi wakola emboozi njitematema saagalebera empanvu nga ntunda omwolwo nga mulimu n'engoye ez'abakazi biki. Kati bwe najjawo ensawo yange n'aŋŋamba apana kutotonola eno apana kutonola biki nenguruka situludde mabega negenda netambuza bigere paka ku dance floor netuuka ku dance floor nesooka ntunuulira embeera we natuuka nagenda okulanga abantu bangi abaana nga bangi ng'abaana 12 oba 3 olimba abakoma eno ku kkuba eno ku kizimbe kya Samona eno nkoze ntya bwe nabalanga basimbira nze saasimba layini okola otya abaguze engoye otyo nempitawo mpola nentuuka kwawandiika nemukuba tabiri awo nemugamba olaba ggwe bino mbisobola kyemugamba bino ebintu bano abaana bazze bonna kuyemba nti yenze kange ndabeko abadde oli mukujjukujju nenyingira munda nendaba amazima
Natuukayo nze nalaba abaana obungi naye ntya ngenda okuyingira munda nga abaana bayimba mama nga buli avaako ayimba nnyo avudde kayimba nnyo gw'olaba atayimba nnyo ng'ate ye tayimbirako ddala ziizo tuvudde mu ssaawa tuvudde 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ngenda olira batandise okugamba mbu igenda kuggwa nga tonnayimba kuggwa sinayimba seewandiisiza sina kye nakoze koze ntya kati nga bwe bagamba waliwo aba Grace Kan naye nga mbalaba bulabi basasha nabo Mwangi yali ye tannaba na kuyimba bano ba Grace nga bamaze nga bwe bagamba omwana bamuyita Natukunda wakala bakayita Winnie banenga bayimba nnyo wava mulungi Julian bakayita Scario nga bagamba omu jangu ogenda oyimbiremu oli ayinayimba bw'ati ng'abaana bayimba kati nakola nange newaganya mpola we nali nyimiridde ngamba kagende nga newaganya mpola nempitamu nengenda paka kwagaba akazindaalo nga kyokka tewewandisiza namugamba mukulu gyebaleko ssebo bwotyo ng'osimayiringa era kale naye gyebaleko mukulu zo ndaba abo naye mugamba bayimba nnyo mbasinga mbasinga gwe nogeza ompa chance nenkuyimbiramu wano bonna mugenda bago nangamba ekiki mbasinga abo nangamba kati kale kubajjukira bali bayise omuntu omulala neno nangamba oyimba obubi nina kukuba nkusambe nfulumye nkuswazeswaze wewandiisiza nemugamba anti ensonga lwaki nzize kubaabo mbasinga bonna nangamba tewandise nakowandisa nemugamba sewandisiza nangamba kakati kwata yimbamu nemuga yimbamu nemuga kankulage nenkwata microphone nze bulaba nalina ensonyi naye nakwata microphone bwenti nangamba ogenda kati yimbamu teyagamba luyimba kyanga yimbamu nenkwata microphone simanyi Katonda gye yava banange nenyimba ng'oyimbye luyimba kijopani oluyimba lwaziza zino baluyita gwe wange ab'eŋŋambo baagala kutwawukanya nze mutima gwange nasiima gwe olw'empisa ze ennungi ze wandaga mu mikwano gyange balonda gwe kansuubire nti tokyusa embeera zo oŋŋumye nze ndi wamu n'omwesigwa bano abayaaye kye banoonya kutwawula kye banoonya kwekundekaawo bo baneddize omayi gwe wange gwe nasiima ye gwe mukyala sirina mulala omayi sajja bwe yawulira kwali twali tuyimba mu ngeri ng'ey'abaana abato tuyimba business nagamba gwe okimanyi oyimba nnyo yimba kati nayimba kati baana bamugamba lwaki talinnyo olwo ali eyo mugamba alinnyo kati owe nafunira chance okubeera nga nkolaki wenagera ne bagamba alinnye mugamba alinnye ku microphone netandika okankana microphone nenyikwata nga kankana nebagamba linnya obeera badde agamba mbu atayagala kuyimba kati otandise okwegira biki oyagala kuyimba emabega wamizinga abo biki kati nenantramatizinga nentya nagamba nojagirinya ojagirinya bwerese nankwata vuvuvuvu stage ayagala mbombo atyayo bwenatuukawo ngenda okutuuka nga basita bulijjo bendaba ku TV abe bantonooyo nagamba hello oyo no oyo mami ne Judith babiri nagamba hello nagamba how are you I'm fine gwani namuga nze Jovan Luzinda nagamba
you've got a very nice voice. Biki kati bategedde nti de. Oh yes, balina okukozaamu amaanyi wano. Ngamba tewasomye kati ngondi kati mba nkyagira nembaga thank you kati mukulu batte. Oyo. Gwe tewasomye. Nga mukulu anti kakati mbadde tuwaze kwewozaako. Ogenda kuyimba ki? Nga nedda mumukwate mpola nga microphone nkyasobola ogikwata nga mukono gukola bwe gutise ngulwanyisa gumo. Mukama nanyamba na ne baŋŋamba yimba kati Jovan cool down, breathe in, breathe out, breathe in, out. Nembwezinga inana kati osobola nolimba lwa mukulu namanyi baluyita abamala obudde namugeya abatabanukula n'abokya ebiseera okugeya nga taliwo tebakutiisa mwana wange toyinza kusanyusa buli omu obukyayi bwaliwo kuva dda lwerulyo lwetwayonka n'okaba wanaako nagamba kati mami Judith nagamba ono omwana is a man of generations. Batu byagamba nagamba ono agenda kuba ensi n'ensi bw'anaaba nga Mukama amuyambye kukyemulabamu. Omwana ayimba nnyo, omwana ali bw'ati ne boogera buli omu ng'ayogera kirungi kyerere mukulu taata n'avaayo nagamba this is the boy I've been looking for. Really? This is the boy I've been looking for. Owulira otya? Nagamba temumukwata bifaananyi temukola biki kati bwe yavaayo bali baagala bakuba ebifaananyi nagamba temukuba bifaananyi temukola ki tomanyi. I want that feeling. Yes. Bali bonna badde bawaanawaana ngamba sewandiisiza okitegeera kati olayina gegyakkubula ekkubo kati ne bandaba nga ntutte wali nabuuza walidde dda ne bampa soda nagamba I fine nemugamba ndi fine nagamba jangu naavaawo maze okulya nankwata nantwala eri this is the boy olugamba lyennoonya bane nakuba esanyu nakuba obulamu bunoma nendaba nga nempula nga bannaaye yenzaaliwo nagamba do you know how to drive onvuga ontwale waka nkulekere emmotoka amangu ago nagamba naye nga sina kutwala olina woosula biki namugamba sirina navudde Lugazi nagamba okay nayita mukulu booge namugamba mukulu jangu olwo nga gonde ziwedde nagamba kati mwana omutwale mulagawo okusula mumwe ennyumba eri bweti ne bweti kati nga nalotanga ekirooto ekyokusulako mu nnyumba eri self contained nga mulimu tailors mulimu bane bantwala mu yo ndaba nga bike nalootanga kiwedde star maama ategedde kuba siina simu nangamba kati after batugambye tukuzeeyo ne banvuga ne banzizaayo waali kati nangamba do you know how to drive nemugamba nze sivuze emmotoka nsula ntebe era wabiddamu ebyo nfudde bannange zati gasaagala kusemba nakyo nze nagivuganga kati kaze nalabanga ni mmotoka olinyamuliro booti n'olinyoteka mu gundi kati ge byonna mbibuuza bannange nga baŋŋamba bannange anti olwa mu mmotoka ng'ogivuga nangivuga kanawe alaba emmotoka teteredde egende nga nagivuga jesu lwakuba gyerabiddemu bwerabizi kati natuuka ekibuye nga simanyi tiwaliwo webayita ekibuye mu motoka ennyingi ekiro mujjaamu kantuyaniraawo nga mwali omukulu nga mwali mukulu tayagola bwoyo yeegumya manyi naye emmotoka eddeeno agamba tutomere emmotoka z'abantu alinya buleeki nayamba kati tampola nentambula nenvuga Mukama nanyamba nempita mu jjaamu lwe lunaku lwemmanyi lwonna nawezako ku feeling enkambwe ennyo gyesimutanga nako mu bulamu nga ndi ku kintu kyesimanyi
ye mwali yekka nno bw'omu nga mwali atudde emmotoka ye ne ŋŋamba wenjitomeza ngobye kati nga nayagala nkakase tigwe buli olowoozamu nno omanyi era okwokirabe anaye olunaku olwo ne mmutuusa naŋŋamba njikuwogizeeyo njikuwogizeeyo amagulu aganuma tesikirabangako nobigaana mugamba nali njagala mugamba ye naye nga nzijukira byempiseemu byonna byonna we tutuuse mugamba kanfune bufunyi omuntu agivuge tugende nayo nga kyayagala mbeere neyagale ngaokyuse obulamu yes awo kato nentandika ebyokuyimba bityo bingi muyimbye kuba oluyimba owulira otya akayimba okayimbye akayimba nekafuuka ettabu kati olwo tugenze mu studio mukulu yantwala mu studio nenyimba ewa mukulu Pademan audio one nenkuba akayimba ka Mutamiivu kuba otwakubanga music oyo twamutwalanga muffe mu the New Eagles ne bawuliriza abaana bonna kati abaana bagamba ayimbye ebifo agira nnyo mbu agira nnyo alembegedde nnyo talina byayimbye abagamba bayimbye nnyo oba balembegedde oba ki mumuleke ekyasobola tasobola yimba birala omanyi okugira oluyimba ne lukubirawo ye mukulu Lutaya n'aluta naye nga tonalutwala ku radio yasooka n'aŋŋamba Jovan genda okima oluyimba luno ewa mukulu Pademan olundeetere tulabe fayino yalwo bwe nagenda nze okukima oluyimba ate bwe nalugjayo naluddusa wa maama nankubira essimu nga ninda tandapu omuganzi nagenze waka kiki wadduse agenza wamaama mutawera luyimba lwange nadda nedutwaleeyo mugamba nange nalabe nga njagala lulabeko kuba tandabangakitegeera ate nga ye yakupushinga bwe natuuka oluyimba nenutwala ewa maama kati bwe namugamba ekyo n'asindika ndowooza omuntu omulala alugjeyo teyalugjayo teyaninda kudda mba ndi eyo maama bwe namu oluyimba n'aluwuliriza n'aluteeka mu CD drive oluyimba n'awulira nga mwanange yayimbye n'ayita baneiba Jovan yayimbye akayimba eki kati bwe yajjayo oluyimba ye n'agenda n'addamu n'akwata n'aŋŋamba Jovan oluyimba lulekere maama kati maama yalugula nusu 5,000 nazimpa nanga Jovan nze asoose okugula oluyimba lwo njalweba mukisa bwe yazimpa ne mugamba maama ne mwebaza kati mukota ne nankubira sinangamba kale it's okay lumulekere ngenda kukola ki ngenda kufuna olulala kati bwe yafuna olulala yali aŋŋambye ngene lujje balutwale ku radio mukama nanyamba ngenda okubeera nkyali waka babakubira maama ngaamukubira nga baneiba bamugamba olimba luli ku radio bweti tega ku radio bweti tugenda otega nga luli kusimba nepuliranga essanyu linuma mba nkyali awo nga balukuba ne ku CBS mba ndi awo nga balukuba ku Simba mba ndi awo nga balukuba anange oluyimba ne lufuuka oluyimba awo hiti wefuukira ne ŋŋamba ngenda kuba mugagga nalinda obugagga kakakati maama anze nalabanga ndowooza obugagga bugirawo awo sente neziikabise sente zaagana byonna obiyitamu olinze sente ntuufu sente tozirabye nga bwe zikola sizirabye nga bwe zibadde era obulamu obulamu butandika okukyuka bo bwakyuka nga bo mu mbeera nti bye nali ndowooza bye nalina okufuna
ngenda kugaggawala ngenda kukola ki ako obugagga bwandibaddewo naye olumaze okuba mutamiivu akoze ku the level nti yasobola natambula mu kubo sobola kulya nga bwe nali nina okulya emirembe gyange seefiirayo abaana ntandikwawo okubeera nga bukaluba nenvaawo nengattako mbooseera era alina ofuna essanyu mbooseera yaleeta nako ne mutamiivu ne saamanya ndooza ku mutamiivu saakimanya nnyo n'embooseera agenda oyingirira ddala ate amaziga nga gavaawa bintu ensi eno n'abantu betulowooza nti nno batwagala baba batulimba ennaku ezisinga baba baagala kutulaba nga tukaaba tebaagala kutulaba nga tuli mu bulamu obw'okuseka yes ate ekirala awantu awali ssente nnyingi oba wava ssente nnyingi wabaawo obulabe bungi oba kitegeera mu mbeera eyo nensisinkana ebizibu omwali ebyabakazi kuloga abayimbi by the way ebintu byonna ebyabakazi gwe watandika ku mukazi mukulu era kumpi era bwe kifaanagananga oli obimanyi anti nze lwaga nalinanga ensonyi olinanga ensonyi yeso kiba kyogeddeko kati mu mbeera eyo I was this kind of a person nga neegira nnyo otyamu yes mbeera nnyo emabbali time yatuuka nga nkubye mbooseera yaleeta abantu bangi omuli emikwano emingi omuli abakazi mu buli type mu buli size mu buli age mu buli skin color yes naye nagaana mu mbeera yonna yonna buli kimu kikola nga bo baali bakyagala paka omuwala omu bwe yajja yajja yasookera ku stage nanfuwa ssente nyingi nnyo millions nga 2 tatairememba nanfuwa ssente bizike ebwe biri ebiri nenduwe abantu kati nawandiika keetaano enamba y'essimu ekamu kati mweyo time namulaba kati enkya kati naswamira emabega backstage naŋŋamba sisobola kunyumya story the way bweri ki kati bwe yakola ki bwe yanswamira emabega wa stage backstage gye tupakinga emmotoka zaffe nga tuzze emirimu bwe navaayo bwe nti nga maze okuyimba nasindika munne banaye gomanyi ekyo kitukwagala olaba katero naye najja awo netutandikirawo emboozi biki pakunamba yo nandi yatadde ejjukira yeeyiye kuki sente nanga maze yakufuye sente bweziti ne bweziti era kakati biki ngamba bambi thank you biki manye sikulaba manye tubeera ku stage biki nangamba kale enkya nankubira are you fine biki mbadde njagala kubuuza kwafunye breakfast nateekako akasente nga kangi bwe yavaako awo olw'eggulu okusaawa nga 7-8 ofunye lunch biki nateekako akasente nga kangi nnyo gameka muganda eziri mu miliyoni eziri mu 800 eŋŋamba obulamu bunyuma obulamu bunyuma awo nendaba nga ssente amazima ssente zaali zawo ndaba nga zize olwamala nakolaki netutandika okubeera nga tugira nga mpasente ate nga nnyingi nnyo nga buli kyeŋŋamba kyakola nagula essimu zakabi nagula essimu ezakabi zi latest nti eno efulumya jjo wakiri agitumya ab'ebweru oli abajja najja nayo oba nebagitera ku DHL netuuka oba ani munange
nga obulamu bukyuka nga yabukyusa ennyambala ng'ekyuka buli kimu naye nga omanyi ebirungi bijja n'ebibi. Time yatuuka kuba biwanvu mwana byagologo byonna byonna kati nkyali kwabo amalogo gano gaba gajja munnange yinza obutamanya ddogotono na ddene naye erimu bwe lijja nedda alifunira support kuli nebeddene ne gatandika kukolako ng'ogalaba geggo. Nze nasanga ebizibu omwali abantu abange bendowooza nti bange mikwano gyange nga bebamukuba nnwana. Nsonga yali ki? Kuba wakabi kubanga ovuddeyo. Lwaki ndi wakabi? Lwaki nze asobola obbawa ekyokulya n'ekyokunywa bo ne batakyegulira nga kye bannanga? Oba kitegedde? Nkitegeera. Abantu be nkugambako be bantu be nalabirira okumala emyaka, be bantu be nali ntambuliza ku nnyimba abamu. Bayimbi banno mbadde ndowooza ate twogera ku bantu bakukyalo ng'oyimba nabo. Exactly. Abamu ng'abamu mikwano gyange nze yabajja mu byalo gye baali ewaabwe wali nnyo nga tasobola na kuvaayo. Nemba suzanga nemba wa ekyokulya nemba wa ekyokunywa abamu nembayigiriza n'okuyimba. Ne bakola ebyo. Muganda wange. Bintu bizibu. Kankubuliddeko muganda wange teri bulabe businga kuba bubi nga mukwano gwakuli wano. Teri bulabe businga kuba bubi nga muntu akusekera. Nga si kyategeeza. Tofudda tofaayo oba kyategeeza oba si kyategeeza. Naye omuntu akusekera nga libudde kankwatireko ku nsawo. Omuvugako mu mmotoka yo. Bw'oba ogenda ali ng'akwebuukira. Bw'oba olina kyoyogera ayagala alaga abalala nti akumanyi nnyo. Such people. Tomanyi. Kati nkubuulira amazima. Abantu baagala nnyo okutulaba nga tuli mu bulamu obubi ennyo. Ate abantu ababi tebaba na nsonga lwaki bakukolako. Tebagirina. Tebaba na nsonga. Abatayagala kuba wakabi, abatayagala ki, naye abanga musezi oba omulogo omuli w'abantu. N'obujja. Yes. Bw'alaba otambula naye oba omugulidde essaati mpya oba n'omuwa ssaati yo ng'ogitwala ogyambale agisoosa mu ssabo. Tebaliwerako bamativu. Agisoosa mu ssabo agitwala eyo. Bannange ono ampaate essaati ye njambale agimpadde njambale yiye tumuloge. Those are the people. Mu bulamu bwabwe nakola gwe buli ky'omanyi okwagala okubasanyusa. Nentuuka n'okweggyako ne ngamba sigenda kuyimba kansooke nkwate ssente zange mbateeke buli omu abeere contented waali. I'm telling you this. Abamu bankwatako ne bantwala bansibise. Lwaki ate nga bakusibise? Lwaki nabakuumiranga ewange? Lwaki nabalabirira? Amazima. Va ku mwana w'omuntu. Mwana w'omuntu si wa bulijjo. Omwana w'omuntu si wa bulijjo. Omwana w'omuntu kintu kirala nnyo. Ky'obalaba Katonda yabadduka. Abamanyi muli battabbu nnyo. Nageza asemberayo ezibe eddakiika emu ba sekendi emu oba bamutudde ejjambiya ku mutima amutta. Ng'ate talina nsonga lwaki amutta. Ye mwana w'omuntu. Kakati ono omukyalo ono omukulu ono muyawukana mutya? Just nalaba nga nze natunula nga ndaba ndi mu kugira future yange ndi mu gyonoona. Nanti bo be bantu akulaba nga olina ogenda okuyimba bakwadde millions 3 ng'alaba esatu zisobola okutuusa ne zikujja wano ne zikuteeka wali. Bajjukira zo za mukisa ziba zivudde mu ntuuyo zo. Kati ye kyakola gamba ngenda kuwa 5 ezisatu zizzeeyo. Mbagambe togenda kukola. Kati bano bobo ng'ovuzaayo ssente bobo ddizaayo ssente nga bakugamba ye bantu kuvuddeko. Kitegeeza kariya yo oli mu gyonoona obulamu obutadde muno. Tokomye ku kya kariya yokka.
wabula ogasseeko neki ogasseeko n'okuba eno bwakuloga egundi yeggweewo naye yali mulogo femuyo aigwe yali waawaye sikudamu gwe kubanga nze nawulidde nga tidde nokutya nengamba omwana yebaka n'emizimu yebaka na biki negambagamba tekisoboka ebyo nno bijja nga mmaze okumuvaako netwaliko okulaba ebyo biŋŋamba ojja kuddayo olimba twagala ggwe twakinye ggwe kale oba tebaka n'oli webake naffe ggwe nammwe bannange tobiwanvu mwana ku myaka gyo anti nze ndabye ebintu byotalabangako nga ne jjajja walabika tabirabangako bino byenjogera mazima nga ne jjajjaawo tabirabangako kati otandika okubifuna ebyo simanyi ojja kuddayo ojja kukola otya nebifuna neŋŋamba nti osanga weebiri yes nemanyi walabika ali ajja okukola kati ate neneerabira nti okusaba kisobola okutaasa buli kimu kuba ne bwe nali omutono asabanga katonda nampa bye neetaaga n'okutuuka nowendi abadde katonda munaye nze ngobongobo ŋŋamba nga bannange bwe nanyumizaako nga mbeero yakajjawo kuba nali sobola kwegumya nga simanyi nsi bwetambula ng'abantu bennyini bano bentambula nabo kwe navudde okugamba nti abantu bano betambula nabo babi bano ngolooza akwagala nga yagenda n'atambuza olugambo olulala kiki ekikufaako bw'ava ku ekyo n'ayiye engeri bwakutwala ew'omusawo nga naye omusawo yalina kwongera kukola ki kusiba kitegedde gwe n'olowooza nti tugenze noono banne mukwano gwange njagala nnyo bw'oba yakuba obufaananyi n'akuteeka awantu nti ngenda kubita babeeramu ngenda kubita olina wagenda mu masabo wakola bino ngenda kubita oba okitegeera kitegedde kati mu mbeera eyo gwe n'olowooza nti ono bambi alabika ebiki banjagala bafaayo kumbewa abula baagala kulaba ng'oserengerera oggwawo kwe badda mu bannaabwe agamba oyo twamumala oyo twamumala takyalina kyazzaako kati embeera eyo wegirwa n'otya natambula gwe buli wa musawo weyamba inalinnyako ne ku nnyonyi nateekamu ssente zitaka wansi wa miliyoni nga 2 gwegenda Nigeria South Africa yonna oyagala nkulage pasipooti nga sigenda kuyimba ng'onoonya musawo wabula noonya musawo anamponya mu bulamu bakusindikiranga ekintu ekya ne batakusindikira majini mu bulamu bakusindikiranga ekintu ekya ne batakusindikira misambwa nowebaka nabyo naye gwe wali okeddeko ku makya ebintu ne bikozesa nga omulala tabiraba notuuka okubanga wansi ng'owulira omuliro nga ne bw'okwatako bw'oti owulira omulanga gwe gukwokya fiirwa eyo so bwo tewabeeranga abulira mwakowa bintu bizibu kati ngolo bwe kiba kize like kiba kize bibeera waawo nga bwe tuli wano naawe nembera nga nyumya nammwe nga tokiri wano kigamba bamalirize awereka nti kati bwebamaliriza ze nange ndi wano kulinze olwo nga mumala ddakiika mmeka ebintu ebyoebiraka birina amaanyi bisinga n'abasajja amaanyi ziba mmeka saagala kati gwe olinga asaba bijjeko bitugezeseeko saagala bitugezeseeko kyonna kyendogira nkikomya nkisiba kireme kujja yes kuba mmanyi anti mu bulamu lyeddogo erisembayo mu bulamu ebyennyuga wakigwako nanti nagenda ngambe buli wa musawo nane buli oba wakadda nga biddamu oba wakadda oyingidde wefulamu nabiki byefula n'ebigenze bigenda
mbo yabikozeeko kati waka wakakomawo obeeranga yenakyo mbitegedde kwataano kisanga naawe tubadde basiru twali mulazeeko naye n'atulaba n'ebikutomeza life was so hard mu kaseera ako anti natuuka ekiseera neŋŋamba kati nzikiriza nfe anise kyonna ogezezaako nenkaaba neŋŋamba Mukama Katonda wange bwe yantonda embanga nina gwe nali nkoze obukyamu ndi sorry naye ansonyiwe newe embanga sina gwe nali nkoze bulaye bwonna era ansonyiwe oba bannanga lwa bulungi bwange bansonyiwe baba bannanga lwa bubi bwange bansonyiwe Mukama emba naawe nina kye nali nkoze n'onvaamu nsaba neetonze naawe nsonyiwa but I think it is the right time me to die to leave this world earth nsaasira olwo nga naguze obutwa bwange naguze ddayi zonna n'omukacupa kanene akatono bwe kati abeera nga amazzi naye nga omunywa mu mazzi afuuka mweru enkasumulula nga Mukama kino ensi kyenjagaliza bonna bennyambye ne benkoze obulungi ne benjagadde na biki ebanjagaliza jjukira bantegako amacupa awe mabega katono mu mmere nze anti nakoma okufuna ku ssanyu ly'obulamu bw'ensi eno ku lunaku lwe nayimba nabeera mu the Negozi nga ndi mu bulamu obubi ennyo naye bonna bonna bamukulu tebabitegeera neŋŋamba Luzinda the Negozi weewaawo kagenda ensi mbalekere ebintu byammwe kitegeeza wavaayo ng'embeera eri bw'ekyo gy'ozuukidde wabonaabona nabonaabona nentuuka ku kaguwa nga kubulako katono nnyo kutuka bwe kati nenfaanagana ng'omulalu nga nina ssente nga n'essente tezingasa nze nawona accidents nze ssente zange zonna ezisinga obungi zaggwerawo mu za accidents kugula mmotoka mpya biki bw'omanyi okuba nga ovuga emmotoka ekino ekikola nnyo kiri ku gaali bagamba wazibeeranga namu nga zeevuga zokka nga siggwa neŋŋamba kisoboka ekyo olw'empozi gy'oyogeddeko naye ng'ate nagisheeranirako ne mukwano gwange Jovani Luzinda nze nga ndowooza bya ddala ku byendabye mba nkyabinyumya Jovani Luzinda ye naŋŋamba ye yatuulako mu mmotoka n'atuuka tayimu nga ye yeevuga yatuulako mu mmotoka n'akyusa tayimu nga ye yeevuga Madam ayina wetuula mu motoka gwo ogenda okudrivinga. Tegedde. Sikitegedde. Yatula motoka ne yeevuga. Emotoka neetuuka neetula ku automatic drive. Nga tekyagiragira. Muloga. Bamwe muloga. Naye Katonda oba ali bakola kimu. Kulimba. Naye benzi natuuka. Mu motoka yeetwala. Kati mbuuza gwe Jovani level gy'aliko olaba gy'aliko. Mutufuna ate okyogeddeko naye katumunoonya gy'atubuulire. So kyensoologa mu music industry mulimu eddogo abantu baloga. Naye saagala mu kitunule nnyo mu music industry mulimu ddogo mulimu Katonda. Ne Luminati gy'ali. Mbiwulira. So byonna mu ebiri ng'ebintu bino ebiri mu music era ebiri ne mu butale bwammwe mmwe abali eyo. Ne muffe. Ne mmwe ab'amawulire. Ate mwe nawulira mumanyi n'emize waliwo munnamawulire omu yeerogera ku leedi yemu. Nakola mutavaako? Mutavaako. Oba gwe oli esibira ku Delta Bisimanyi. Zima nawe weesibira. Ati bino ebintu tebikuganya kufa. Obeera mu just ng'oli awo bonna. Nga tolina kyonna eseekulabya oswale. Bakazi abakulu? Bonna n'abantu bonna bino bonna abantu abakusemberera okumpi bonna beya. Ate oyongedde obbantamya. Saagala mbakongezese bakutamya abula badduke. Misinde. No matter who. Kito kijja. Ebwomulaba n'ensinde. Nze nebojja ngamba mbu njagala. Nebojja ngamba mbu banegwe iki. Era nfuba nengamba Alimba gwe.
mesika mpola nga nekwetula swi nze abantu bankoze ebintu nze mbulamu sikolangako muntu yenna kibi. In all my life I've never sikolangako kino kyogera mu kamera sikolangako muntu yenna kibi. Kati embeera no uyaggwawo embeera olwo wanene obuzo butambutadde wano ndi wano fukamidde mu nnyumba yange ngamba Mukama Katonda kuba nalina omwana wange bamuyita Roma mulina wagamba olisobola okulabirira abo batalina bakitaabwe ngo babaggyeko mwana wange musigidde gumukulekedde oba okwettaka nette nzeewo mpa abantu essanyu naawe nkuwa essanyu bw'obanga ssanyu olaba nga gwe kinakusanyusa kundaba nga nze nfudde. Thank you. This is the right time. Nze yese teryanzise naye yenna abadde mu mbeera eno ne bw'onajja ku mulamu ogenda kutuga ate mbatandikirawo kati nga akamala okutuga kuba tewali yanditegedde nti nfudde kuba nange ndabeera mu nnyumba yange omugwo nfe ngende ntuge omu nga bonna tewali abamanyi lwaki bafa bagenda okujja gyendi oba nsooke mbaswaze buli omu akimanyi male nga nzita omuomu nga njagala nzita okuva ku baana baabwe mpaka buli aneesimbamu nga mutta ekyo nali nsazeewo. Musajja kubanga waliwo omuntu naguma ng'omuntu ngamba naye awo wennyini namaze okuba nti nsazeewo neetonze mpulira neetukuza amazima nga mpulira neetukuza mu mutima mu mubiri buli wamu nga ntukudde nga sirinaako kimbonyabonya nenkwata obutwa mukaana ngamba Jevan yangamba this is the right time to heal bwengudde bw'okuwona ebintu ebyali mu nnyumba byonna bidduka awo wennyini bwangu awo wennyini awo naye teri ayinza nakukikkiriza nze nawulira eddoboozi ly'Omukama. Since then paka leero nze nali sifaanana bwe nti wandabako emabega wenajjire wamu nali nfaanana nti mazima ddala ngoyinza okulowooza nti nze alina hiit wano e Kampala nali mutono nnyo nali nfaanana bubi nnyo nali sigwana nali sirina muntu gwe nsobola kuwulira yoyita kuba bwe nabuuliranga bonna nga buli omu antonozaamu omugundu baagala kunzita bonna naye nga sirina gwe nali nkoze kibi n'obu abula okubaagaliza okubeera obulungi okubaagaliza babeere mu bulamu obweyagaza ne famire zaabwe. Njagala kubeera abantu nti kino kyekuteeka kubanga nirako omuntu omu naye tewaali Jovan muntu asobola kugamba nti gwe gundi njagala ofe bannange olina okuba nga kyokoze omuntu kinene. Nina mukwano nga yatuuka sadaka gwe nasali njagala abo bonna mbatte baveewo kyova olaba naye nga wakunyumiza emboozi ye olaba ddala nga oba mu butuufu kyayogerako oba kibeere oba muntegeera like okwagala munno okuba nga abeera mu mbeera bwetyo ate nga gwe togyagala. Natuukako neŋŋamba lwakuba nti kyensene amazima egasala bulala n'abantu bano nandibakoze ki ne bataddamu kulumya abantu balala bakome ku nze ate kye nategeera abantu abalungi babonaabona nnyo omuntu omulungi abona bannange kirabangana omuntu omulungi abonaabona nnyo omuntu omulungi Katonda amuyisa mu bulamu obubi ennyo obw'obulumi kusomozebwa kuba kungi naye Mukama Katonda ono w'amaanyi naye mubeezi wange ankuumye eri mu buli mbeera ayino banaye nabamukwasa ali bakolako nze nabasonyiwa naye nabamulekera kati amanyi asale amazima ge mu ngeri ye bwe mba nina ekibi kye nali mbakoze era nkiddamu bonna buli eyali
n'abadde nze mbonyebonye emyaka 89 mwaka gumu gwe nninga bwe ndi obulungi guno gwaleero bwe ndi mu kwogera naawe bwe ndi obulungi 8 years in music mbadde nkaaba maziga Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde bwa bakasitoma mulimu ki gw'okola duulanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima